amanya nze Segirinya Muhammadi MP owa Kawempe North kawonawo mbuga zikiriza nfukamire nkwebaze kyamaanyi gewateekamu nga tuli mu kkomera mbuga gegatuyinguza webale ddala nsaba Allah akusasule emisera mbuga njagala okuyozaayoza Sseruganda ono eyakava mu nkomyo gwe bayita update naye nga mumanyi nga Segirinya Allah yebale kutaasa naye n'okwebaza judiciary okuba nti yasobola okumutawadde ebbanga lyali lyeryo naye webale kubanga oli bweru mu ekyo njagala kusaba ab'obuyinza naddala abali mu court martial katumaze emyaka 2 kasooka tuva mu kulonda tubuzayo emyaka 3 tudde mu kulonda abantu bonna be bakwatira ebyobufuzi basaba mubenga mubata tewali nsonga lwaki ebyobufuzi ate mutuuka mu byo byokubanga emiguwa tubenga bwebanga balina emisango gye bakola nga obujulizi weebuli tusaba mubateeke mu mbuga z'amateeka mubawozese mu bwangu bwemba mubasalira mubasalire bwemba mubata mubate naye eggwanga lyaffe lisobole okugenda mu maaso okusiba omuntu emyaka 2 noba nga omwozesa emyaka 2 kiba kitegeeza kyate omunyigiriza okubanga mu myaka egy'ebiri tosobodde kumusingisa musango ate tusobodde kuba ng'omusumulula tubasaba mubeere n'ekisa naddala abakulembeze b'eggwanga musonyiwe abo be musobola okusonyiwa abo batasobola kusonyibwa mubateeke mu mbuga z'amateeka zibawozese n'ekyo tube nga tukivaako twetegekera ebirala ebinajja mu maaso mu mwoyo ogw'Oluganda n'ekiguli amutebenkeze obujjajja bwaffe abunyweze nkusabe okkirize obubaka buno omutikke Minisita Kasolo oba osiibye ejjajja nga omulondi w'ekibuga Kampala mu kasekenda kamu nti baalitudde bukubirire nga kabineti ne batuyisiriza special budget ku nguudo za Kampala nga bayisa special budget ku birala byonna oluusi n'ebitagasa bayise budget ekibuga kivunze obumbi 6 bwe bagambye bwe batuwadde obwo buswazi butuufu temuli kantu era temulina kyogenda kunguudo za Kampala zivunze jjajja ne zijja wanewo ne bwe tutandika kuba kirakka tubanga abatunga empala enkadde wookuba ekirakka wano nga kijja walala nga kijja walala ekigambo ky'enguudo kisusse tutandise okulwanaganira akatundu akamu akasigaddewo era ekivaamu kukoonagana ebinnya bituuse okubanga emmotoka esobola okubuliramu mu kimu ate nojja nawo n'ogituulako tubasaba bannaffe tukole ku kigambo ky'enguudo wano ewaffe e Kampala twebaza nnyo ze musobodde okukola mu bitundu ebitali bimu ne Congo naye wano ewaffe nabo tubasaba ebyezaawamugato okwongera essente mu bujjanjabi amalwaliro gali bubi temuli madagala ne basaasire nnyo abantu ababulijjo abagenda mu malwaliro gano basaasire abaswawo n'abakola mu malwaliro gano babe nga babawa ensako zaabwe basobole ffenna okutujjanjaba kifuuse kya bulijjo okuwulira abanene mu ggwanga lino nga batudde okubajjanjabirako ebweru naye bajjukire nti bannayuganda bangi tebasobola kufuna mukisa ogwo babe nga babajjanjaba wano mu malwaliro agaffe bw'oba nga waliwo kye twayiga mu covid kyali nti essaawa yatuuka nga ne bw'oba ne ssente mmeka olina kujjanjabibwa wano waffe Kampala bamanye nti yaleeta kiri akyasobola okukizza bateeke ssente mu by'obujjanjabi bannayuganda bonna basobole okubaako kye baganyulwa mu nsi yaabwe eno Uganda. Ekyokubiri kusaba abantu mwenna abatambulira ku nguudo za Uganda tweddeko obubenje bususse buli kaseera otunuulira ku TV okwo ne ku marediyo obubenje bussa abantu bannange tugondera amateeka g'ebyoku nguudo tubenga twewala endiima tusomenga obupande obw'oku nguudo tuleme kugwa mu bizibu nakuleetera abalala bonna bizibu. Mwekyo nja kusaba Minisitule ya Works n'ebitongole ebirala mwongere okuteekako obupande abamu bajjaga nti babuteekako ne babusoma naye bwesooka obuteekeko ekyo tumanye nti ekyo tukimaze